Hola jambi. Uchilabi. Ulebi kukanga tawe chiyamba. Nula kati gomusajja maka. Omwana mugambye nti galamira. Ngasula kuchikiza tasobola galamira. Mbadde nkimanyi. Teja kunzi mula buzi muzi. Atambula kunomboke agende. Nenzo kulaba angalie galamira yeyi wakutaka. Nenze yu chiboko. Ngamanya jaku situka. Nemugamba toku watayu. Nemupa chiboko. Ekitegeeza ne nakayizono anjoga bujozi ambisa mbisa maso amanya bumanyizi omukazi nawambe kyalo kyonna akuba amayinja agoba nakuba bali abali ake mere akola ki akola ki naye kati ngenda mulaga ki kyenne nawo bas kati njoge dwe kimara mpozi ngatakome wo ngenda kukangaza ngenda kandula kudobozi mugame nkaramira omala simekubye kiboko satu ngenda kuba kiboko sajjam sajjam lika nawo Kata bivuddeko buvi. Abyaki. Tuli eri tukulinze tukuwerekereko wabivuddeko tochagenze Kampala. Sisobola genda Kampala. Chichi. Nakaiza sente zonne ziri mu nyumba mu makamuno yakenze nazo. Eh? Nakaiza ezutte. Yekanawu yatya. Mumulinde bulinze kigendo okudiriza bwano. Mugenda kutegera ali musajja makamuno. Nkoyi. Kato bivuddeko. Chichi nkubulire. Ninde nakaiza kome ubano. Amaso mkubu, mugenda kutegera kikise jya bichali, mugenda kubulira embuki, gendo kunyuka wano kunyosi patuka wano. Chichi. Eh atende yene ekirala mfunye ekirowozo. Sigwana kulinda busungu nga bumpeddeko. Kigwana ninjikola ngo busungu buchandiko nga mpulira omuliro. Eh kitufu. Mwana ningine mutumba kuchibuka kati. Nkubulire kuguru. Bola sente ngende kuchibuka. Sajabbi. Nze sina muyadde ekikumi. Sina sente. Si wano. Tugende uu. Ni wakateli ya desente. Ni wakubanti duwe kajanjako. Fumugaga wafe karanzi. Echichi. Ya tuwola kusente. Kusangala setaga. Ni karanzi ya ndiva da tuwola kusente. Sobila kudemukona nsobi. Kwewola, kweyazika, kupangisa chintu chona. Kuchintu chewa ita karanzi. Aja tuwa. Ah, sangala karanzi. Sangala mitu ya karanzi. Aja kutuwa. Gutofo. Shia, shia. Sajabi. Sajabi. Zingenda muku gambira. Jakuwola sente. Karanzi. Aja kuwola. Fikaranzi ya tuwola. Buli chimu no mugamba nakuwa. No mugamba chino nakuwa. Anatuwa. Aja tuwa. Zingina mugamba. Haliruda. Uivali wali tuwadi tukulinzi. Tuwatulisi. Buzibu nyo na hii. Tugende yu. Eh? Mujite. Kamu yiti. Karanzi! Karanzi! Eh? Musoka muje! Eh? Muduke! Chichi! Muje muje! Hey, mulangira. Nansa nyu se nyokulaba. Eh. Era de mulangira. Akaba kugulire. Eh. Mama bugere. Eh mama bugere. Kula ukula ukula. Kaba kugulire twebuze bulungi. Eh. Mula u. A witness. O berese. Ono ya sikali. Obambe. Eh. Askari jakiza. Obwa askari kumyaka je. Ah ha. Ezi. Yabwagala. Eh. Mbadenga matinga tabunyumite. Olino omukisa. Ndi mbadde kujukira. Andi ne kizibu echo abantu malaba sibajukira. Obantu. Tusa njo kubalaba. Ene yaziza. Oh ale kokubanga mwapani kinzi. Ino tuchali. Engeri abana je bavudde yo. Te baba kubide simu. Nabade mugambye Florence abakubireyo kusimwa abakakanya mitima. Tewana bakuba wakuba. Tewana bakuba. Naye ngabali bulungi. Omwana omwala oli ali atya? Ye bali bulungi. Otuza waka. Etuza. Wangi. Aina nebirala. Byayagala okugamba. Aganyo bingamba. Abade ali byagajjo okugamba bigambe gwe. Nabade mugambye nange nti kinala bigachitya. Engali kikola. Era. Bazikali babera nengezi gezi. Emulangira. Tugende mu nyumba. Abana je bali. Je bali. Eh. Eh, radi. Emulangira. Atofukamira. Tofukamira.
tugende mundi mama nyabo iye rada lo limula otusonywe okujaza ku nyumba eri unfinished ezenagwa tenagwa etwa twajingira munga watu we mirembe nga wasabulunji okusinga wala we twali tubera wachi aliwa pia wachi aliwa pia tulina sigana kusinga katelo tenagwa tenagwa esigazi zati yenakwe bi woli dadu wazo jiteka ku kalanji oliga mati abantu nga bazimba andibula olibula atolo bolira ba matilibo na amalala amalala eh atibugajiwa Mulan, you're in every place. You can't get up. What is your money? I'll be my mama will get it. Eh? Forget it, you'll take it. Fine, I know. Oh, why? Quick, I'm a child. Oh, eh? A child, chat, have a seat. Buli kimu kino navudde mu kyalo nga embeera yonna etabuse. Etya. Omanyi sinyina bwe nnyinza kunyumiza. Naye ekyalo kyakyankalanye. Ekyalo kyankyankalanyiza, ekyalo nakikyankalanyiza. Embooko n'evuga mu kyalo. Ologe evugira kwali. Kunze ssebo. Muzeyi yakoze nze. Nasooka n'enjivugisa ku musomesa. Omusomesa ono w'esomesa? Omanyi omusomesa wa lugezigezi oyo. Mumanyi. Yasooka n'ankyokoza ne mukoona. Ndowooza n'abiyitiramu muzeeyi. Muzeeyi kye yankoze. Ng'ate nina we ŋŋaanira, ate nze ŋŋandi ku ttaka. Bwe nva eno nga bwe nnaga nti nali ŋŋenze bali bansangeyo. Kumbe banva ku mugongo. Natuuka saatuukira naka. Natuukira ku kyalo okunoonya. Baliwo abanyambako okulongoosa awaka, baliwo abanyambako okusaawawo okwera. Nze ate siriiwo olwo. Ate nina okwambuka eri waggulu noonye entebe. Anti ebyawaka naawe obimanyi. Noonye entebe nteekeko awaka. Natuuke nga kale walabikako. Manyi omuwala ng'anaafumbirwa alina okusooka okufuna omutima ogusikirizibwa. Nenzireeyo neneeta nensooka nfuna abavubuka ne mbaga mugende munnyambeko. Mba nkyali eyo ntagala noonya entebe munange nga nziruka ate bwe ntuuka eri waggulu ewamayombo ng'ate nayo taliiyo era entebe saazifuna kati mpeta nkomawo nzikirire eno wansi nfune wenzi gy'entebe kuba n'atuula nga ssanga Justine. Justine ali eyo. Muganda wa Agnes. Bonna ng'olwo bali eyo. Bonna be nasooka okugobayo nkugenze kye nneekoze mu kyalo eyo. Nga ŋŋamba nti owaayo olagawa. Ko nze nambuuza ate ggoddawa. Nti ate ŋŋenda wammwe ko nze ate kukolaki. Nti kulaba ku bagenyi. Kwanza abagenyi tebannatuuka. Nze kennyini nze nno bbaaniriza era kati ngenda kunoonya ntebe. Ko nze oli kuki? Baalangidde dda kuno nti abagenyi bisimayo bave Kampala bakaboogere biki bazze nti batya. Nga nneebuuza bazze batya nga simanyi. Nti oli ku bibyo ng'awo ate nkyusa. Ate ku ntebe nagenda ng'asimula misinde. Njolekeza waka. Otuuka waka. Muzeeyi nabasanga bali bani. Buli omu tate. Nambabuuza nti abagenyi. Nti abagenyi. Kasabaddamu nti abagenyi ne mmanye waliwo obuzibu. Nga tebannatuuka. Konze abagenyi baliwa. Nti omu ayise wano ng'agenda ku ssimu. Omulala akutte lino ng'akaaba bizibu. Konze mukoze ki abantu bange. Nentabukira muzeeyi bubi nnyo. Olwo ssaawa nga mmeka? Ssaawa zaali mu mwenda awo nga zigenda nga mu kkumi. Nze. Olwo zinatabula. Okukola ki? Nze kazaala bulwa. Ntigo bakyankalanye ekyalo. Butereevu. Ng'oli Kampala. Ebintu by'okwewaana bw'oba obuze kiweewaaniraku kireke. Wakana katono. Kati ka nkunyumize. Ngamba wano. Nga ŋŋenda wa mulangira. Ntuuka owa mulangira namusangayo yekka. Nga ŋŋenda nga neesabise ntaddeko ekikunfiira, ntaddeko ebigalo bindi. Nnyambadde bayita n'essaala gyenalimu awo. Nagyokyeza n'ogyokya. Natiisatiisa mulangira. Nakanga mulangira. Mulangira n'agigumira. Naye sayizi yo n'obuwanvu bwo tebikanga muntu. Si yensajja eddene. Lyonna ne likoga ne libeera bwe riti. Nga ndifunzizza liri bwe riti. Wenjokerera ku ssaawa eno, mulangira takyalinamu wadde akalowoozo akawasa dokitaali ekyo. Okakasa? Otuddusizza nno ssebe emisinde. Byose ne mujja. Kutuula? Nze kutuula. Si kutuula. Ni munafu naayina obuzibu. Obuzibu ki? Ayagala tumuwole ku ssente. Muwole ku ssente? Agende e Kampala. Ssente mmeka ze mwaka? Ntege zintwala e Kampala. Mani ntage emitwe ntambula mutwalo gumu amagenda gumu amadda n'ogw'okwekuumisa. Njagala kwole mutwalo eki?
Mitwale satu. Niagala kumpole mitwale satu. Mitwale satu jitu malafena fena ugende Kampala. Wanji. Atina mugenda. Ateka hey. Tingu tulikirana. Atu mutuleka kuchalo. Hey. Hmm. Niwa mana najo chikola. Hey. Kupatu manyaji tulaga. Situafu. Mwenzo kutuko yunga wietaga ukufunya kumumi. Hey. Nangenda ngendo hey. Buomu. Atani haba anakuluhani didaka. Hey. Haba nachini. Hey. Mze manyeo. Iwa murani. Kati urumba dindi kuchi. Kati mba dente katika kugenda ngenda buomu. Mfune mochi. Hidati wali. Ne hati? Kwelaga kusendezo ukulia. Hini kakati kitugendo kukola. Buriomu ya ule mituwale imeka. Mze njaka lesa tu. Kati kugenda kwe ule imeka. Munga kagenda tuwa. Hadi lumi yewulizi zezo mtuwa. Nse mpolo honu. Mwola ni tumuwelekira. Hei. Hinti katine, neze mwezi nate nzengendo kuziri. Nse mwela kuziri. Niwa kubanti dwe kajanja. Hei. Nado mpola mmeka. Mtuwa longa kumenji. Kumiju na jaji. Njiri na mnati jitu mala. Mtuwa lo mtuwa lo genda. Tule bantu bana. Hei bana. Na kuna ukuda mtuwa. Hei jie mtuwa mnana hei. Hei. Nukulia mku. Hei. Katuonda chitani. Tuwele mtuwa lukumi tuzua. Niti mtuwa lukumi. Hei. Hei. Hana ye. Hmm. Tumalazuko liranda gano. Nagambi. Nagambi. Mtuwa msa jono. Kili za tukorenda gano. Nzi muandisi. Atuwe senti. Kumanga njaga lukugende Kampala. Chocho. Kindi kumutima. Hmm. Nti kugende Kampala. Hei. Yenda gano wegwa. Nga senti nziri ukanga nzireta. Nga tugenda. Basi. Kandi tu lupapula. Yangu. Guandika. Guandika. Na yetu. Tuandika mchufa cha mitwalo 10 na uandika chikumi. Tumubala magezi munno. Amanyi. Tatuwesiga. Ah uli agenda kuandika. Kigambo kicho inzo kuongerera mulangira ne chimuchuso kuva ku doctor. Gwi gwi gwi. Eh? Gotomanche nakola mulangira. Kati. Ndambula mfuluma. Mm-hmm. Atengula gasafuluma. Ngambako wenne ogoma. Kati ntegere biche bidakawo mundanga. Mm, wetegereze mbira. Ngendo kula batani sokubo kubo kubo simo simo abukuba kuba kuba. Ngendo kula kino kinneki. Kino. Tinyohanyi iche chimunyenya mumwa. Echo. Mm. Kiingira u. Sichagala no. Basoboke ndabeseza batesiza batesiza. Mm-hmm. Byapo mukrista tabatani sekulwana. Ate bombi. Bombi. Ate balwana gana. Balwana. Awo tenga matu bamazi. Ne wa mawa batisa nyo. Ngebisumuzira ngo kwangamba. Kino kye chagula geti. Mhm. Obabo kuingira. Ngeze sagize sangendo kula bakino chigula we nyumba. Kana to ngandimuze. Eh? Obira ganze yabikuwa. Kino nno chote wachimanya kino che chigula safe. Ina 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 awe. Muchisenge. Kati nota jayo sente. Gwe ina yo lugero lwa baganda lo manyiru gamba anti totta chibe ngati chinakene nanduso. Awa. Kati singa wageza ako no papira ku sente. Yanduza abali baadde babbi sigalenga njagala omuntu wange naye kati kota akona kubya sente baina kumanya nti ono yajjirira ekintu kimu kungo bakuki ku doctor echo awo oli muyitirivu awo anfiriza amuna ye Francis ebisumuluzo bikwa bicha enfuna ebisumuluzo bino abantu abamute bamanyi mukwano naye love is blind era abazanyisa omukwano bayige omukwano gutabula buli kimu tutudde ne Florence tuli mukwano gwafanyumiza buli kimu akuta agasumuluzo mubuuza ebisumuluzo byaki tikino kigulawa kino kigulawa konzerekera abo nze genda ganga olwa jalaganga mazo okulabayo nga ebisumuluzo tubiveeko nga tudda mukwano olwo mulimba limba ndi mujjako nali mujjako nga nategedde enziruka mu kibuga speed dachi kaga nga bamaze byonna bikola mu kopi nembiza ne mudize ebibye bino kati byange buli kimu ekife wa mulangira kati eh? Olane kya sefu nchirina newe kiba kigula ka buyonjo newe kiba kigula stowa obaka yumba kambwa kitegwa kuba ebimu sina manya nawe bigula kati nga kino nenja kugena nzula kati nja gena nga mbuza kuli kubibye nti kino kigula wanganze manya nti kirye kifanana bwe ki na yenja galo kutegeza ekyadde mu kyalo gwe tokimanya kakati ndozo tegeera nti wotutuuse siwabi kati kino kye wakoze okusoka omuteekamu omutima okuganti Dr. Echo sina mwagala awoli muyitirivu wali eyongo kyankanje muluno olutalo olugendo lwo tuliko olwo kuva mu bwavu oba tulutume bwavu migration tubugagga era ogenda kuba wa mugaso nnyo era nja kwetaaga otani soteka ketafali dene butere ozimbye nawe je wali
ngo ochanganya nga nange ne kibuga nchichanganya kiboko ya nyu na changanya ne kibuga tugenda kuwamba omusajja oh yes tugenda gwe kani na bino kati kye kiganya atuda otatu tutuza kubamba my Florence oyogula mugezi nyo era amanya bulungi na manti kati kino kina tambula bwe kiti kino kina kuba bwe kiti Katina tubaina. Banafe mchalo babudeyo. Sika. Uronji banani. Muli yo mutya Justin na Agnes. Muli bulonje. Kironje. Mujie bali. Oh, could you see? Hey, umwana gabaita Agnes namazi omumanyi. Hey, uyu muwala wange. Muwala wo? Oja kufuna obuzibu. Odiyo tyo mwana wange omuto ava asoma no mfumbiza. Okirizo tyo mwana wange kufumbirwe uwo. Omwana otukimanyi muto. Oina magezi toina. Otegeera totegeera. Simanya magezi wagaleka muzali. Gundi, obadoge na muwe wasiza. Nze mpasa omwana wange nezalira. Mbadde ngamba ya jazunga nga agubira mutabani wage. Hey. Kankubuze. Omulinda kwengera kunyanyanga kedo tegere nti akuze obazi ya musibamu omugwa afuba na chinga kozalira okufumbira mwakufura business eh kakati no sebo kankubuli tojja kunti sanja kukuba ebyo yogera bifu kintu wana nami tayi kumbe yafu nina wade mpakana ya nyanji Agnes nesiru za usizamu So, I'm going to get a little bit of a I'm going to go to the house. Nzago ite embwa ajazunga alinganga mizo zitanguye endo nzago shoza kale nganga kale kanganale dadi noona akubi Hello. Hello. Gurunji. Osibye yotya nno. Ori ludawa. Ori kusomero. Okagasa ori kusomero. Okagasa mwana gwe tonimba ori kusomero. Okimanyi ndi kusomero jemva. Aba bana dadi bampala na bampala na Nanti wakuba masinga mu class Mwana gwe sagala kunimba Dadi ne wajjayo gende kusome Kingoma nyisende zayo kuteka mu kusoma sagala kunimba kale Musajja
Obwedo chari wano? Yes sir. Nakula geda ngo tufunulide otufude chintu cha kwe cha kwerolera okola chi. Tawe byomuzanya binyumira kati ne kwa radio kan ka food deliver. Kwe gamba tufuse badikula twali tukola bya dikula wano. Nkanikanga bwenyumira byemuko. Kale sefu osabira wa. Nakauka. Nakauka ulitoma dini chi. Ndi muloko. Uli mulokole. Ani akusabisa? Pastor Jamad. Awo somoseo kakati okola muli muchi. Oli mukaledio utamula ne kaledio mukubo ouliriza biki? Ngakuwe. He? Ngakuwe bakwe. Ali godambo. Akagali okakozesa muli muchi. Tambulirako. Akagali ko musomesa kalili ka kutukuru jegere go otambulira ko otambulira. Kati nkuwe mukano. Kakati akagali. Hi bubo kapa tenka gali. Kalete kutusomesa wako. Atenze na kukula kali olujegere. Wengoti obi mwa. Nja kuba kuba. Bameka. He? Bameka. He? Wa. Mwandika. Tugenda kuandika endagaano. Nze Kalanzi. Soko leke. Nga tunaba kutandika kuandika. Eh. Nkuole emitwalo 10. Nziriza 15. Ate zitya. Sajjabbi. Wabeerawo interest. 50%. Gema kuba. Eh. Mubanga ki. Mwezi gumu. Ebibanga deni bikumala okusasulira mu sente. Tubireke. Mitwalo 15. Kasajjabbi. Tubireke. Hivi tega gena mchibuga wandika wandike ndagano pandi sokolike kati bwezi bazikulemye ugenda kumpa amuji abafi nimesimanya wafi uchiwate kokubawo musingo kale nja kusingira pipa yangu neda sebo weba pipa tubireke njagala kibanja kitia 10 aba fatubireke ati tubireke ni sajabbi laba bobo chimainti ona asasura ati lwacho ugana okuandika tia watera jiziba 15 kubazo bogenda okunsasura uandike ndagano nakaiza laba jendi laba biendi mulaba chindi ndagano yokuewola nedda sebo tiba yakuewola eba yakutunda ati kutunzi jukira sajabbi nze siri banka anti impola kati wano tuba tuandika ku gobo tunda. Hey, kintunze kibanje kyange. Aha. Nenga gujja ku percentage nga butesezza. Mustege. Baga kula. Katuna kaiza. Ogamba endagaano eyokutunda. Nakaiza. Tera. Waliwo naka kwakuliza akalala sebo. Matonda bakuandika gundi. Wasente ne woyino kumpe che group lunaku. Abafi. Hey, mpaka wona aziza. Tubireke bannange. Ati tubireka twamaze doko. Gofirwa. Siwe kiri. Niki nomseke ngina mfumbira nime. Oya gagenda kusanga mukazi wo mukibuga. Wandike endagaano. Endagaano yokutunda ekibanja kyange okuli ne nyumba. Ati ne nyumba? Anti nyumba eri mu kibanja. Oyina yo kibanja kirala. Enyumba eri mu kibanja atwenzo okunguza ekibanja nyumba nga tojimpadde. Era na nyumba njibuliddemu. Banange, jusho wabadachi. Mama, ani ya kubye kutu usakuchino banaye. Wagude mubabi, tiba kubye kasimu. Mama, mwana ugu wabadachi. Sugu wabindi tedi. Chogamba jusho wanzina kubisizo kutu usakuecho. Sugu wama mengede mchalo na Agnes. Chogamba ka Agnes kaka kubye kutu usakuecho. Agnes mkazi waka tunatena chile yankoze. Yanyiniza uroni nga nakatu. Tuwa tuliao nga tumia bulungi. Bogiri jiafude. Salima bogiri ya kubye nze. Chogamba bogiri ya kubye na kutusa kwecho. Sika taa kuteba nai. Bogiri ya kubye. Ya kubye mnundi ogusoka. Nandika nga nebasi. Na kumao go kubiri. Na kuba. Nga kuba mfisi wakano. Logo kusatunga ngenda. Yansanze mkubo. Na kuba. Bogiri ya kubye. Ngolo tuwali wa mtu wabatasa.
Salima, mama we jiajide. Nansanga, mama uransanze, iya msimulambu. Urunga suula kugira, nganechi gambo chatu, nga suula kuganechi gambo nechi. Na enzo mani Joshua chendaba, walivuda mubintu ya abogele. Nzendaba angatoge na kumalako na abogele. No manchi. Nenda ku polisi. Njagala kufafagana abogele. Ekyo kinnammwe bajje bakitwale. Bakisibe. Joshua, wali badde ova mu bintu bya boogere. Kubanga kati ndabira ddala ng'ogenda kufiira bwereere. Okimanyi nti boogere alina pulaani ze, alina ebintu byagoba bingi nnyo bye tutamanyina kumanya. Kati weebuuze ayagala Florence ate kati Agnes amulwanirako ki? Joshua, togenda kumalako na boogere. Ate by'ogamba eby'okumusiba, ogenda musibira wa? Ekkomera liri muno mu Uganda oba bweru wa Uganda? Ugwe, Joshua bwabwe n'obwa Joshua bwo, osibe boogere bba wa Florence? Gwe omanyi ssente taata wa Florence z'alina? Joshua, ka nkusabire. Nino muna inaba chadele, biyo kuchadunga tubifudeku. Hey. Nina mwe chizibu. Chizibu? Chizibu nga chabu ugele. Wachumaye burungi inaba chala, ntio mwana bugele nza muzala. Hey. Atu mwana yuna muzala, nchari muto nyo. Na yabu ugele natu kwa kuleta kuno omukazi, nga simanyi, omuchala na jana achala wano. Ha. Neba gamba, tine wabadu nomugenyu kwa wadori na ye. Hey. Bwembanga nyina mena denchi aziza. Awe chabade kituse chabade chitiride. Hey? Aa, emikolo jiba kuono onika. Oli nza muzala nze mama we. Mama boogere. Bine mtu wabadu obivamu guwa fumbirua. Na yeno muno, toja musobola. Toja musobola, ila kodala, alabika ngo uwechalo. Muna chibuga, unyo, unyo, jienko meza. Ochiminti agenze mchibuga. Adi dengweza sajabizo nazo nazinyika amlese bute bwereri. Na kale suka ina zenka muwadi. Wanje? Ye agenze kuchibuga mbuku wondela ba. Bayani. Mulangira. Toma yiti mulangira muita ba. Toja muso wole dani na demu nangi. Na sajabino. Mbuna ya agenda. Agenda wa. Kuchibuga anti anuunye mukazui. Nesajabi, chila vikanza nyisa. Kwa gamba sajabi wantu nulida. Alaba anga siri mukazi. Neka kati nkubulile. Oyo sajabi sikeme nyana ye. Kuba nyine bintu bye bye siri kide. Bintu bye? Kati ye sawa mpondele. Mwondela. Alina kwa kuondela ma. Mjebali. Abange. Muli mutya. Oliota nyabu. Sikuwe na bachala wakuno, na agada mto chagalina. Urugambu, wakufukira urugambu, na wazunza. Gugwe mba dema nyinti osanga guli mwaka mnyenya, ozunza, uzunza, rugambu oti. Ya, chiche chiri kuchalo chino. Urugambu, muzunza urugambu, muru jeno, banangi. Nga mugeya, nawe na bachala umuramba, na bachala uwe chitundu chino. Gwe mbade manyiti osanga guli mwaka mnyenya na uwa fafaga na da. Echisomesa chono na chaziri ngitana chano ne kati mchari mtu wati girikika. Kati mbolida. Sajabi wakamuwade kalesu mumberachi. Boba musanzali bute. Wakamuwade musachi. Era wakamuwede mumberachi. Wakasumurude wasigazachi. Gwe vitushibi otelesebi ya sajabi. Mugiri! Banang, chino chalu chabachi. Tugenda kubera tutia. Uva kuchino, obakana na chino. Banango lukama mkena kuruko miyawo. Mfujo kule mduwe mwa magezi. Muzu unga buzunzi, mutio, temuina mula mwa. Na yesi gena kubali ikaba nangi. Banange bangaba mba wewe nyule mboko. Mboko igena kutokota kuno. Kati mbababule. Mbalage. Nyenda kufafa gana namu. Kati gwestuko mperekereko. Owa imam. Gwengo berira.
tugenda fena masoga sajabi otubulira ebintu bye byoyina mu masoge gwe ogera kubiranga mujulisi musituke tugende musituke mukulembere tugende wa sajabi ee olugambo lwafuuka olugambo ntambuza bigere mbona abona akagali kakutuka olujegere mwifo kyo kugama nino mwesonde mukanisa akagali ko musomesa mutambule mutambule tugende ate muna genda musoke musabe Muri nyali ya patiri. Mudemu na amanyi. Muri nyali ya patiri. Ni mwana no mwe mtukirivu. Amina. Mudemu esale. Esale yokubonerera. Katonda wange mbonerede nyo. Ebibi bye nakola. Kubagwe mulunje nyo. Omwagalwa ddala. Ate kubo chawe chibi. Ngamperedwe nema yo. Nkomye kuno. Sigenda kujemera. Mulinya ya patiri. Omwana. Nomwe mtukivu. Amen. Mirembe Mario Judenema. Eyo tujja kujimala yo. Mutambule tugende kwa Sajabi. Mpola. Owenyera nokuwenyera oli mulwadde naye mu lugambo mwotuula n'abakyalo mulamba. Tugende. Ne batutamusanga tutuula ne tumulinda paka lwana dda. Yes. Tuchidde. Nze nkutumiza. Mama wabogere azze. Mama bogere. Owo mukyalo. Ate ntera nnyo okwerabira abantu. Ne Katonda nyambye ku luno. Mutuludeko gumu ne ngamba yes ono ye mama w'omulenzi bogere eyali mu ddwaliro nga walwanira ebibaasa. Azze ng'agamba nti alina ensonga nkulu gy'agala okuŋŋamba. Dadi yali ludda omutadde wa? Mutuziza ku lubalaza. Naye because of the makeup. Makeup gyatadeko eri awful. Bwe ngitunulako bwe nti mero lutiko. Mpulira nga njagala. No. Makeup eveeko, eteeko makeup entuufu nga bwe tabuze okubeera. Aŋŋamira nakyagala okuŋŋamba. But I can suspect. Ndowooza engeri gye wavaayo, wakikola bubi. Ne beeraliikirira simanyi bwatuuse wano because kugulu munabuno w'eddoboozi ddene yakyala eri bwe twali tukyali eri ku nnyumba eri ennene ennyo Dr. Rachel gye yagaana simanyi bwe bamulagiridde kutuuka wano but yeye no question about it nga tonaba kukyokola kyonna nga tonaba kubako kyomugamba kyonna mfuna engeri gy'omugyako make up oil. Ngedadi nze ngena mutandika nakyo. But you are a girl and she's also not old. Mujeko matize mujeko make up oil, muteko make up omulala abagenyi bange bwe bajja ne bamusanga baleme kwekanga. Singa mikwano gyange bajja ne bamulaba ne bamanya nti ye mama wabba bajja kugamba nti tugwande kufumbirwa mu famire eyo. Ntaasa gwe tutegeragana. I'm fighting for you. Make up a veko, I take a comrade. Can let me try, but don't try. You do it. Can't let that. Okay. I'm going to take that trash. I'm going to take some class. Nze Sajabi, nze kiriza okuguza kalanzi, ekibanja kyange, okuli ne nyumba. Wamu n'ekyapa kyayo mbiguziza kala Steven ow'okukyalo kw'embeera era naye kwabeera mbimuguziza nga ntegeera era nga ndi mulamu mbimuguziza emitwalo 10-15 Ekiva 15. Mbu 15. Emitwalo 15. So nagambye. Era azimpeereddewo. Simubanja. Ajja tukkiriziganyizza okundiisanga okutuliisanga ekyeggulo fenna. Sajabi. Ati mwe namwe mumpoze. Ha tubira fenna.
tochi mainti ntambula nebano irabwe mbanzize nabo bayine okujja kitofu nye nitandise okunyumira kolenda gano gulu nebatajja kolenda gano katengenda kufundira kyalo kyonna saja bitompita kyalo ne siri kyalo era tukiriziganyiza okubali isanga ekyeggulu bonna nga bwe bali kunze nagambi nakayi yona tubikiriziganyizako nga sikakiddwa era nga ntegeera bulungi nze atunze nze aguze ababaddewo sako muko ate wangamba tamanyi kuwandi aya manyi erinnya lya limanyi si Ebi ya walimu yigeza. Aja kumandika. Awadaku. Mahiri mpandika ila ganti tamanyu kuandika. Kastan tambula. Anna. Joshua. Na wade manye nti bya kusanga. Neno mwatu useyo. Tuwe kubiye. Tuwaru anye. Tuwena gama anti mwe kubiye. Gama anti baku kubiye. Agnes, bogele na msunye usunye. Namwese kwa aliwawe. Singa nasaze umu kubwa Agnes. Zinani mkubiye. Nilabayo. Singa namukubiye. Singa katindi mulambu. Singa ze mbu ya ga. Kwa nga hanigami ni mubi. Awe cha ni wakunganya ni vanjocha. Niyo manichi kati nginda muku wila mateka. Nginda chuku wila mateka. Kati vandangi mwavade mrani lache? Kwe. Joshu. Ebi yange nevogele tuja bisoma. Bino mguamu bigwe. Bine bintu biwamvu biwamvu. Temanje biyata andikila. Agine. Mbade manyo zifunda kumkwano. Bade manyo zikunzi liramu. Bada bache mwantu sisabu. Nzaziza kusasabu sasizi ngo mtu gwe manye. Nga mkwano gwange. So singa goloza. Agine sinoyo gira botyo. Tunurira mazimadara. Tunurira ngeje mfana namu. Nzaziza ya kubie. Sinze na ukulagidi wa mama bogiri. Sinze na gambi ranene bogiri. Ate Joshua. Nkugamba ki ekintu kyonna ekitabuka ekituuka ku boogere nga kivudde eri ggwe sijja kuba musanyufu ekyo nkigambye nga mukwano gwange abakazi bakula batya agenda ku mutu atalina future nandiko omuntu ali free alina future baagala ki kiki beetaaga Agala bintu byakwebuzabuza nina obuyinza obukusazaamu kitabo ky'abalamu ne nkusamu ky'abafu twasindikibwa kuno okukola mulimu gwa Kristo kale tugende onakuza kale mwongeremuko ku sipiidi tugenda kutambula bwetiti nga bagole tulina okwanguwa yanguwako sajjabi atambula nnyo njaga tukusangeyo ono alina okutubuulira byalina ebintu by'oli ono awenyegera buwenyegezi mukono oluyimba onakuza kalema Katonda atuita simuje tweombeke tupune chisonyiwo dero tuvonerete Katonda tuvosile mugama Bandange muyimba oluyimba njagala kuwulira maloboozi gamwe si kunyenya bunyenya mimwa Mbagambye zebuzi wanja kuba babulira mwere. Yes. Muyiro okuyimba paka mu maaso ga sajjabbi. Ekyo kigambo tubonerende kyensinga okwetaaga. Katonda atuyita timuje mwewombeke. Chowela, mwenye kwela wakukumaliliza.
Japani ya manyo huwandi? Mzite ya noga mwanyo. Mwana na kwa matofari. Sente. Sente zizi. Ndoza nebo otabala. Matiru hakisi wala mwote kubadula munu. Hebili ena etano mkaga musavu munana muenda. Mjolo jiri muenda. I transport. You watch out. Sajabi. Antikati is a transport. To what we know Zijidake and Ogat is not okay. Ichi? Hey, hi, Joki. Zend is Nzize. Attend Yakube and Zijabu Yunako Kuriche Gul. Bugamba transport you to Tumbala. To Adam Yawan. Nana. Tavaga Gababi. To gain the camper. Nagano. Kanji sika nedda eba yange mulayini gwe wanike mkono ati kino kichibanna ati tulengera lawe
Mwambwe, mula yiniemu, kukumimba. Kwa kumimba kwa lebe kati mkuveko, katutemu wa matendo gayoze. Unga mpuri langa msumisi. Uji msumisi. Saja. Uyo si msumisi. Msumisi. Unu maso inabacha. Uli mama boge. Mama boge. Chichi chukudu. Si msumisi wali. Ayi Kristu tusasire. Baba kuzeji. Ayi mukama tusasire. Yaka babi. Ayi Kristu zuhulire. Mwogere nyo. Nja ku. Fati uomu kukatonda. Onda mutu sasire. Ayi Kristu. Ayi fati uomu kukatonda. Tusasire. Mana uomu nunuzi wensi katonda. Tusasire. Moyo mtu kilifu katonda. Tusasire. Trinito mtu kilifu katonda uomu. Tusasire. Maria mtu kilifu. Tusasire. Yosefo mtu kilifu. Tusasire. Mutuegate kwa tudemu wa matendo kwa Yosefo mtukirivu. Tusasiri. Gani tuli matendo kwa Yosefo mtukirivu. Muli zeba nangi. Tuli matendo kwa Yosefo mchi. Mtukirivu. Kale, pati wa mkuru katonda. Tusasiri. Umana wa mnunuzi wensi katonda. Tusasiri. Mwema mtukirivu katonda. Tusasiri. Rinto mtukirivu katonda omu. Tusasiri. Mario mtukirivu. Tusasiri. Yosefo mtukirivu. Tusasiri. Muzukuru mkuru wenye wa Daudi. Tusasiri. Mkuru wa wajaja. Tusasiri. Banyina katonda. Tusasiri. Umukumi wa mtukufu mbelelefu. Tusasiri. Umukuza umana wa katonda. Tusasiri. Umukumi mwesu guwa Yesu Kristu. Tusasiri. Soke tukomekao. Tusasiri. Echo techiriko. Tusasiri. Kukambia techiriko ulilalimichi. Inajeshi mbita bitukufu. Bana, tuli kuchichino. Muli mumiting luchiko? Tewali luchiko wa mkukunye ya muku nga batu. Mkukunye ya muka bozi wano. Nga batu wako kuchia. Kukulua wandika dame. Analonze peni inga tu. Anti kakali ya chindese wano. Dawali, mkaguli. Linana sajabi, jitawali. Kano kaguli. Ontunuli renga ne sajabi ya kulabulu njimati. Tishiba mkua tidewa. Ukuzichati. Uwamutere saachi. Alinabiche bibio. Bienkana wobu nene. Bifana nabitia. Biamuendo chi. Wabimu kwa sadi. Yabitere kawa. Wabimu wera wa. Au winchakomi. Eshirala. Yakuwa dekaresu. Ngamuli kuchi. Ngamukola chi. Yakakuwa demu saachi. Elabu yakakuwa de ya sigademu chi. Mudemu yu ngende. Unuutu ntandampa kuri Yesu wanda. Siye ya kwa deresu wale suhuni. Oyeye nyonyo la bintubi. Mbaguri dekava nga ninja wa Yesu we sui. Biona iba wadeba ogira nembi baka. Mbirina biona. Mbadembe ulida. Kati oyeye wa muteresa bienja galo mbu ulida. Ya kuteresa achono. Putuwa ni mukazo ono sijira bangako. Gwedira mchala. Hanti kwa gamba. Mudire mu. Bichibi wa muteresa. Kwa gamba. Unu mchala wa sarongo. Nchimanyi. Na imu mchia kurubesa. Wanyi. Mbibuza na kaiza. Bichibi wa muteresa. Imama bogere. Echoko mama bogere. Chichimanyi. Kwa tana kwa muteresa bintu. Yateleka bogere miezi muinda. Namuyonza na kumu mwana. Bogere. Mwana. Ya atireka bogere. Oweda vya bogere. Ayayayaya. Adeno weda sishitengira kakati ono. Eresu ya jikuwa demu chitichi. Ya kusanzewa. Ya jikuwa mkulachi. Ya sigadati ya. Kwa bade kunta sa mchizibu. Nabade mchizibu mchinabiro. Ngeweza ngezibu dekobu zibu. Naja mchinabiro. Kulu sebenju. Kulu chinabiro. Bali. Naka sukira kare Yesu. Yina sikaranga buwali kakati. Yaba daka sipibu sipibu kugome sikunguru. Na jakole Yesu ngo mtu wa yamba. Nga buwali na wachala kucharukuno. Nga yamba mtu wa lumbu zibu. Na mpale Yesu ni nesiba. Nesubulu kufa mbu sibe mwinabati. Umejereza. Nyenda kutoko sembo kukuno. Musomesa. Nyenda kutoko sembo kukuno. Musomesa. Uruku sabaru mpademba wewe nyure. Ungamba chi. Musomesa. Chichi. Kati wafuka diwe rusi. Kuguru. Mbuza nga. Kati avero site machi aluo goko lao. Chuchuyo genda lichi nzijake waya. Osabadi. Batisonyo. Wakoma diyo kusababu okola mulimu chikati. Na msumeso mulimu nafuna. Chine chalonja kuchiterezi. Ate ngeenda kufawe wenyula. Ngeenda kumera muzibu nyose ngamu nabate mchusu za mumbeleza. Mwe. Akakuundika. Mkewe lila.
Gweto saba. Msume san saba. Wakumadi. Kukulisi mansi. Oli alinya yomu nundi kumute yada. Ndiya kudida kuluna. Mugena ngeda kumena muzibu nyo. Gwe kukuru kwa vota chusi. Msume san na chuka. Wechuka. Kalibata nyoko miyo. Kalibata nyabibichi. Yemu walomu lunch. Arwanya abasajja. Anange nze sina gwe narwanyiza. Actually, sina na mtu ina gwe nagambye ko kunwanira. Oyo gwe bakubye bampe ku sam sense. Eh? Kuma sam sense. Oyo gwe gamba ku sam sense ye yakuyambi. Kubanga wadde tugenda kola bibuzo. Nina mwebaziza. Naye sigena gena nga nkubisa bipande mu bandike ko mwira. Ate nange nebaza. Kubanga nze yasonze sente wanene. Kali, mwebali nyo, mwebali. Ati mwaba sonze senti, mwaba amulete dokuwa, mwaba amukubiza. Chisache, sume nina uya galabu ogiri. Nga studenti munange, oba nga gwebo mwaga. Nga bibia lafu. Nga mwaga. Ndendabu kukufayo labi kuya galabu ogiri. Banange nze simanyi baana baano kye mwaba tumanyi lwaki mukaanira boogere boogere si yemuli yenyali awo naye mukaayanira era nga gwe bw'omulwanira banange nze kankubuulira nze singa namwesonyiwa dda lwakuba ebyaffe biwanvu biwanvu byo naye banange ani yagambye daddy nti nno nafumbirwa kati nze mmanyi kisaakye lekera okuntambulirako you're not our prefect. You're not our classmate. You're such a totally guilty. You're a student like me. Never show tumble dako. But nagi, I think we're not going to get twaga do chikwa to jawano. Ati oyombiraki? Kwa kugenda kugamba daddy wange mbuno nafumbirwa. Goino vuka kafundi nze ya muganga. You're such a mnangi. Lekera ugezgezro mkubuli. Yeah? Tava nono.